Enjogerera nga amagye ga Bobi Wine go gamaze okubeera nga gatuuka, tukimanyi bulungi nnyo aba bodaboda abo abaana be mulaba be basooka mu maaso, bo bamaze okubeera nga batuuka. Amagye ga Bobi Wine ag'oku ground go gatuuse mu kuziikirako taata wa Pimpa. Amagye ga Bobi Wine go gamaze okubeera nga gatuuka. Wenjogerera abo wobalaba mumanya Bobi Wine ali mu kkubo ajja. Abo wobalaba manya Bobi Wine atuuse. Fulaga za Uganda zeewuuba. Amagye ga Bobi Wine kasita gatuuka mumanya Bobi Wine ali mu kkubo. Be b'oku ground awo red ballet babeera smart mu mu ovulo zaabwe myufu. Ago ge magye ga Bobi Wine. Abo kasita mubalaba mumanya tewagenda kubeera nonsense. Bangi baana ba boda boda naye abo ke batuuse mumanya Bobi Wine ali mu kkubo ajja okubeera nga tuziikirako Pimpa, okwerekerako taata wa Pimpa Promotions. Eddoboozi bamutemu SMX representing straight out SMX Media nga nabasuubiza okubeera nga tujja okubeera nga tuwerekerako okugumya taata Pimpa yennyini kubanga yafiiriddwako taata we nerabye ebigere binene byondaba. SMX Media nze wentuuka nyambira nno balaga ki kye tuleese. Saawa zino eno amagye ga Bobi Wine gamaze okubeera nga gatuuka ag'oku ttaka ne Bobi Wine agenda kubeera ng'atuuka wano eno. Ngenda balaga buli kimu nga kigenda okubeera nga kigenda mu maaso embeera nga weeri yonna yonna tugenda beera nga tugiraba bulungi nnyo. Suubira Bobi Wine mu ssaawa ntono okuva kati okubeera ng'atuuse. Tuzze eno sayidi z'e Kayunga, simanyi bulungi kyalo kwe tuli naye nga tuzze okubeera nga tuwerekerako taata wa bakiyita batya Kirimampokya. Tuli ku kyalo bakiyita Kirimampokya. Tuzze okubeera nga tuwerekerako Omulangira Kateregga taata wa Pimpa Promotions. Nze nga blogger ne Pimpa blogger tulina okubeera nga twebeererawo bannaffe mu kaseera nga kanene akazibu. Tuli ne bannaffe Cinnamon waali aba One Media Promotions, New Boys on Set, tulina Jet Pro, bonna bonna bambi bazze okubeera ba blogger nga bazze okubeera nga babeererawo munnaffe Pimpa Promotions. Ne ba blogger abamu mpulidde weebali, mpuddeko Namulondo, Evelyn Namulondo naye okubeera nga waali. Yes, bangi bazze okubeera nga bagumirawo, babeerawo ku lwa Pimpa Promotions, tusobole okubeera nga tumugumya mpola. Kangenda kulaga buli kimu nga kigenda okugenda mu maaso. Bobi Wine atuuse. Wenjogerera kati Bobi Wine atuuse mu kuziika abaana ba webali Pimpa naye wuuyo mumulaba. Bobi Wine amaze okubeera nga atuuka. His Excellency Bobi Wine amaze okubeera nga atuuka. Bobi Wine wuuyo amagye engeri gyali secured bulungi, mumanyi engeri security ya Bobi Wine. Bobi Wine watuuka security ye yokka be baana abamuliko ne Pimpa wuuyo ataddeko enkofiira ya black, tusobola okubeera nga tumulaba. Pimpa yooyo ataddeko enkofiira ya black. Mukulembeze atuuse, mulabe security y'abaana ba NUP bakoze emiguwa. Abaana ba NUP bakoze emiguwa. Bobi Wine wuuyo, wuuyo amaze okubeera ng'ayingirawo. Bobi Wine wuuyo amaze okubeera ng'atuuka, ayagala sooka kuba liiso vannyuma. Wuuyo Bobi Wine ali mu kugumya Pimpa. Bobi Wine ali mu kugumya Pimpa era bw'atyo n'agenda otuula mu ntebe n'agenda. Awo security ya Bobi Wine yetekinga over. Security ya Bobi Wine yetekinga over nga mbalaba security ya Bobi Wine amaze okubeera nga atuula. Bobi Wine ayingiddewo bambi Bobi Wine. President ow'eggwanga Uganda. DJ tuwa ekitiibwa kya Buganda. Twongera okwebaza abatukuumidde entaana. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naalongo. Muluuta Kenneth, oba oli ludda wa? Simanyi oba njogera mpola ku muzindaalo nga gye muli temuwulira. Mwandibadde muleka byonna bye mukola ne mujja wano. Musawo Sarah Bajunga, Jimmy Nabweteme alanga era tebwekanyanga, kubanga mubadde mubeera babiri ne mugonjoola ensonga ezitutuukako, naye kaakano ye omu kaakulese eye. Akati olwo olina okukola omulimu gwa mirundi ebiri. Ffe weetuli kituufu tuli bakulu, naye ate n'omugezi awubwa, kubanga amatu tegawulira vvumbe. Kyetuva tugamba nti taata Ssaalongo Kiwanuka gwe mukulu kaakati atusigaddemu, agenda okutugonjoolera ensonga buli kinaabanga kizze. Ssebo, tukwegayiridde tokuangi nsangi nsawo, era ebisinga obungi, awasinga obungi tubadde nga ffe tuteekawo ssente nga ye ateekawo amagezi. Nammwe mwenna abako abasobodde okukola kyonna kye mukoze, bakadde bange, tubategeeza abalina ebimuli, abalina ebimuli mubireete, abalina ebimuli, abalina obubaka obuwandiike. Kulu gwe mulaba ayimiridde awo, oyo yenna alese ekimuli, tubadde tukusaba ojje bakiwandiike.